Omulwanyi President wa kuno His Excellency elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ate akoze ekyafaayo bwanunudde eta Dr. Kano Kizza Besigye Mukomera era bwamukomezaawo balina akafuba ak'enjawulo ke batuddemu ne babaako bye boogera n'embeera lwaki mwami Dr. Kano Kizza Besigye abadde Mukomera ng'ate munnange mwami Yoseite Bwabulwa ye yamuteekayo olw'ensonga ezitali zimu. Amanyi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine musajja mugezi, musajja abikkako. Bo bayinza okiraba nti Kyagulanyi ate akozeyo bati mukwano gwange ngenda okujjukiza nti katandika butandisi. Ono President tolowooza nti be bano ba President bammwe be mumanyi nti ye amala gagabattuka ensonga ne weebeera teyeetaagisa ajja n'agimaliriza then n'asirika ne mutamuteekako nnyo lukongoolo naye ng'ekintu aba akyesezaawo. So bw'atyo His Excellency the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ensonga bw'atyo bwaziwumbyewumbye. Kale weewaawo ebingi byogerwa buli omu ayogera kye kyayagala which is okay. Buli omu oli wa ddembe olina omumwa gwe ogwogera olina omukono gwe okola judgment nga bw'oyagala ojjajinga. Neffe kye tuyinza obagamba bannayuganda nti twafuna omukulembeze omulungi bannayuganda gwe bataddemu essuubi agenda otwala Uganda eno mu maaso. Twesimye nnyo abavubuka naddala ng'omulembe guno twesoboddeyo mu bungi okulaba nga tubaako ettaffaali ery'enjawulo lye tuteeka ku nsi yaffe regardless nti waliwo kino kitambula waliwo kino netagenda nnyo na muyaga gwa nsi ne tutuula ne twetunulangamu ate ne tusolovinga ensonga zaffe. Bambi kituwa amaanyi, kituwa obuvumu, kituwa buli kimu era tusaba Katonda one day one time Mukama atusinkane tulabe ku mukulembeze omupya ng'eggwanga lyaffe lituuse ng'abakulembeze ba ex-president batuula ku mmeeza ne banywa akacaayi oli n'aleeta kiri n'aleeta kiri bannange eggwanga lyetunuulidde tusuubira nti eggwanga eryo bwe lityo lijja kuba lya njawulo ate lijja kutambula. Tuli beeyanvu nnyo eri mwenna bannayuganda abatambulira awamu nga muyina ekigendererwa wabula ng'ate mugamba nti ate because of this tetujja kukola kino because of this tetujja kukola kino mutambula na nsonga ate ensonga ne mugituukiriza nga Uganda bwe yandibadde. Kituwa amaanyi, kituwa obuvumu era kitwongera courage era kitupushinga okulaba nga tugenda kununula eggwanga lino no matter what, no matter the situation, no matter ebigambo, no matter enkwe. Abantu balina enkwe era ab'enkwe balina kubaawo ate oluusi tebagenda vaawo kati tebagenda kuvaawo nkya. Naye tubeere focused tulabe nga tutuuza omukulembeze omulungi ku ntebe eno. Uganda ejja kushininga Uganda. Manyi ngenda ne ŋŋamba nnyo bannayuganda naddala abavubuka mwebaze nnyo omutonzi olwa Bobi Wine okujja mu byobufuzi. Omutonzi mumwebaze nnyo nnyo. Bobi Wine joining politics, it was a blessing to this country. Bobi Wine bingi nnyo byatadde ku ngulu. Bobi Wine azibudde bannayuganda amaaso naddala omuntu wa wansi. Bobi Wine ayambudde bannabyabufuzi abo ababadde beefuula nti balwanirira muntu wa wansi so nga ebyobufuzi bagufuula mulimu. Omuntu omu yambuuziza n'aŋŋamba nnuwa mutwe lwaki abantu abamu balaze nnyo obukyayi eri His Excellency Kyagulanyi eri Bobi Wine ate nga Bobi Wine history we yenna ali mu light. Bobi Wine akuze bamulaba, Bobi Wine avuddemu bamulaba. Abantu abalwana Bobi Wine olwaleero Bobi Wine yeerandizza bamulaba ng'ali mu tooki. Sigamba nti afubutuse eri history we najja n'atandika kunyumizibwa bunyumizibwa nga Museveni bwe batamulabako muvubuka bwe bamunyumya obunyume. Naye bya Bobi Wine byonna bibadde mu light vira ddala mu ghetto. Then kankubulireyo ekintu kimu lwaki obusungu bungi nnyo era lwaki olwaleero Bobi Wine alumbibwa naye nga yakamala mu byobufuzi emyaka 6 tuwale okuva Kyaddondo yajja mu by-election ye Kyaddondo twali nti yakamala mu byobufuzi emyaka 6 naye olwaleero abasinga okumulwana bakamala mu byobufuzi emyaka 25 kwa 2. Ati no kankubulire olwayo katusooke tutunuulire background ya His Excellency eya Bobi Wine. Bobi Wine oyo
mwana muganda. Ekyokuba nti Bobi Wine mwana muganda naye ebadde factor nnyo state kweyimiridde oba kwesinziiridde okulwana Bobi Wine. Nabagamba bano bannayuganda baali so tribal. Museveni akajji ka tribe abadde akakozesezza nnyo era nga bannayuganda kaabajjula mu bwongo mu mutwe. Kyova olaba wabaddengawo narrative ekugamba nti omuganda tasobola kufuga era talifuga ggwanga lino. Oyo history azze azimbibwa nga munnayuganda azimbibwa tribalistically. Kakati olwaleero Bobi Wine agenda okujja okiwulira nga bagamba oyo muganda oyo akulembeza interests z'Abaganda era ebyobukulembeze bwe bigenda kuba byetoololera mu Buganda muno. Bobi Wine n'asukka ensalo. Bobi Wine n'agenda n'awasa mu Banankole n'awasa Babi Itungo Kyagulanyi. Eryo eppeesa Bobi Wine n'alibakuba bwe bampiki n'agibakuba. Ne bava ku mpiki eyo eya tribal ne bajja ne bayingizaawo kino. Oyo muyaga afobotuse mu music avudde mu byakuyimba. Tagenzeeko na makerere taluddeeyoko. Oyo tannatuukako mu kagurupu k'abalandi friends. Oyo hooligan. Society yo olw'okuba ebadde ezzeera aba Bobi Wine nti music we abadde atambula mu kiyitibwa edutainment. Bobi Wine n'atuuka ku level egamba amalaasi gano kati ngaggyeko. Mbadde nnywa njaga nga ndi muyaga naye kaakati have transformed bino byonna mbizizza ebbali kati nentandisa okwebrandinga ng'omukulembeze asobola okukulembera eggwanga. Kati ekyo bannayuganda abantu ne bakigoba ne batakirya. Mujjukira bulungi nnyo bakumya ebifaananyi bya Bobi Wine ng'akinywamu alina amalaasi. Bannayuganda ne bakikuba ne bagamba ate ffe twagala ono omuntu gwe tuzze tulaba transforminze ono omuntu asobola okukulembera eggwanga bulungi nnyo. Ekyo ne bakikola ki? Ne bakigoba. Ne bajja ne bayita mu tteeke erigamba nti kaakati yadde tukimanyi nti alina omukyala yamuwasa naye katumwambaze ogw'obusiyazi nti ono omukyala yamwekwekeramu bwekekerezi naye neemabega musiyazi. Kati eryo eppeesa ate Bobi Wine najja n'alibakuba nti banna bamwetoolodde bonna bafumbo era azze abenkarejinga okufumbibwa. Nti Bobi Wine alina empeta ye mu myaka gye egy'obuvubuka yakeera n'afumbirwa n'afuna empeta n'azaala n'abaana ate nga famire ye eri mu limelight ajja agitambuliza mu limelight. Eryo eppeesa n'alibakuba. Kakati era eno obuzibu buvaawa. There are some people abatakkiriza nti Bobi Wine omuyaga, Bobi Wine omuyimbi afubutuse mu ghetto ajje ensi etandika okumuwa amakulu atandika okutegeerera abaana babadde babeere kololo. Okiwulira abaana babadde balinnye ennyonyi ne bafuna zi scholarships ne bagenda ebweru mu zi universities ez'ebbeeyi mu zi universities ez'amaanyi ne bakoma wano mu ggwanga Uganda. Abaana bagenze ne basoma amateeka. Abaana badde bakolanga obukundi we are the land friends. Kati abaana abo nga tebasobola kukikkiriza nti in any way it's sobokable omuntu afaanana nga Bobi Wine okujja okutegeerera abayivu. Olwayo Bobi Wine okuba nti asitudde society y'abavuzi ba booda, ab'obutale, aba taxi, bakondakita, bababa bakinyozi, babawunsa olwaleero okubanga badiscussinga politics, olwaleero okubanga abantu etukula kityo bayimirira ne bareasoninga out abantu bano abeeyita balandi friends abasomyeko. Nti newe buli kyaddi elite class eyo tegenda kukkiriza nti ono omwana asobola era asaanidde. Nti kati ffe emyaka 2 gye tubaddewo na 25 tugezezzaako naye kiremye titulina komandi ya muntu wa wansi. Ekyo baagannyo kikkiriza era baalemye. Kyova olaba olwaleero nti bo kati babiikiddwa nti tebakyasobola kudiscussingibwako. Ensi ogw'omuntu wa wansi atunuulidde nnyo Bobi Wine. Kati bano okukomawo mu kifaananyi ekyo balina okufightinga hard. Kati bo kyova olaba bagenda fuuka ba critique basomyeko naye ng'ogwabwe gwa critiquinga Bobi Wine kubanga balaba tasaanidde. Naye ate Mukama Katonda ye gwe yasitula n'amuteerawo bannayuganda n'amusitula gye balaba gy'atasaanidde kuva n'amuteeka ewasaanidde. Kati eyo challenge yokka gye tusisinkanye nti abantu abo tebakikkirizangako anywhere around nti omwana afaananako bw'ati asobola okukeera ku mazzi. Azimbibwa nga munnayuganda azimbibwa tribalistically.
kakati olwaleero Bobi Wine agenda okujja okiwulira nga bagamba oyo muganda oyo akulembeza interests z'abaganda era ebyobukulembeze bwe bigenda kuba byetoololera mu Buganda muno. Bobi Wine n'asukka ensalo. Bobi Wine n'agenda n'awasa mu Banankole n'awasa Babi Itungo Kyagulanyi. Eryo eppeesa Bobi Wine n'alibakuba bweba mpiki n'agibakuba. Ne bava ku mpiki eyo eya tribal ne bajja ne bayingizaawo kino. Oyo muyaga afobotuse mu music avudde mu byakuyimba tagenzeeko na makerere taluddeeyoko oyo tannatuukako mu kagurupu k'abalandi friends oyo hooligan society yo olw'okuba ebadde ezzeera ba Bobi Wine nti music we abadde atambula mu kiyitibwa edutainment. Bobi Wine n'atuuka ku level egamba amalaasi gano kati ngajjeeko mbadde nnywa njaga nga ndi muyaga naye kakati I've transformed bino byonna mbizizza ebbali kati nentandisa okwebrandinga ng'omukulembeze asobola okukulembera eggwanga. Kati ekyo bannayuganda abantu ne bakigoba ne batakirya. Mujjukira bulungi nnyo bakumya ebifaananyi bya Bobi Wine ng'akinywamu alina amalaasi. Bannayuganda ne bakigoba ne bagamba ate ffe twagala ono omuntu gwe tuzze tulaba transforming nze ono omuntu asobola okukulembera eggwanga bulungi nnyo. Ekyo ne bakikola ki ne bakigoba ne bajja ne bayita mu tteeke erigamba nti kakati yadde tukimanyi nti alina omukyala yamuwasa naye katumwambazi ogw'obusiyazi nti ono omukyala yamwekwekereramu bwekekerezi naye neemabega musiyazi. Kati eryo eppeesa ate Bobi Wine najja n'alibakuba nti banna bamwetoolodde bonna bafumbo era azze abenkarejinga okufumbibwa. Nti Bobi Wine alina empeta ye mu myaka gye egy'obuvubuka yakeera n'afumbirwa n'afuna empeta n'azaala n'abaana ate nga famire ye eri mu limelight ajja agitambuliza mu limelight. Eryo eppeesa n'alibakuba. Kakati then obuzibu buvaawa. There are some people abatakkiriza nti Bobi Wine omuyaga, Bobi Wine omuyimbi afubutuse mu ghetto ajje ensi etandika okumuwa amakulu atandika okutegeerera abaana babadde babeere kololo. Okiwulira abaana babadde balinnya ennyonyi ne bafuna zi scholarships ne bagenda ebweru mu zi universities ez'ebbeeyi mu zi universities ez'amaanyi ne bakoma wano mu ggwanga Uganda. Abaana bagenze ne basoma amateeka, abaana badde bakolanga obukundi we are the land friends. Kati abaana abo nga tebasobola kukikkiriza nti in any way it's isobokable omuntu afaanana nga Bobi Wine okujja okutegeerera abayivu. Olwayo Bobi Wine okuba nti asitudde society y'abavuzi ba booda, ab'obutale, aba taxi, bakondakita, bababa bakinyozi, babawunsa, olwaleero okubanga badiscussinga politics, olwaleero okubanga abantu ekikula kito bayimirira ne bareasoninga out abantu bano abeeyita balandi friends abasomyeko. Nti newe buli kyaddi elite class eyo tegenda kukkiriza nti ono omwana asobola era asaanidde. Nti kati ffe emyaka 2 gye tubaddewo na 25 tugezezzaako naye kiremye titulina komandi ya muntu wa wansi. Ekyo baaganya okikkiriza era baalemye. Kyova olaba olwaleero nti bo kati babiikiddwa nti tebakyasobola kudiscussingibwako. Ensi ogw'omuntu wa wansi atunuulidde nnyo Bobi Wine. Kati bano okukomawo mu kifaananyi ekyo balina okufightinga hard. Kati bo kyova olaba bagenda fuuka ba critique basomyeko naye ng'ogwabwe gwa critiquinga Bobi Wine kubanga balaba tasaanidde. Naye ate Mukama Katonda ye gwe yasitula n'amuteerawo bannayuganda n'amusitula gye balaba gy'atasaanidde kuva n'amuteeka ewasaanidde. Kati eyo challenge yokka gye tusisinkanye nti abantu abo tebakikkirizangako in anywhere around nti omwana afaananako bw'ati asobola okukeera ku makya nga buli omu gw'atunuulidde.